Guno gwe muzannyo gwo The Inspector, Inspector, The Inspector, nga gukuzannyibwa abazannyi abakulembeddwa Inspector Gita Charles, Namugalu Specioza, Porini, Omulongo Kizza, Mwana Muwala Florence, Omumbejja Teddy, kw'ossa Dick Lee, nga guwagiddwa T1 Studios Mubende, abakugu mu kulikodinga ennyimba, audio ne video production, Mukire Suppliers, abakugu mu kusuubuza ebintu byonna ebikola ewaka, Kikandwa Kasanda ke Mubende Farm Supply, abatunda ebikozesebwa mu kulima byonna, Furula eya Cargo, abakugu mu kutambuza ebyamaguzi okuva Uganda ogenda e Dubai n'okuva e Dubai okudda e Uganda, KKJ Designers Ndeba Kampala, abatunda amasuuti g'abaami, AMK Power Center Kalamba Kiganda, abatunda ebyamasannyalaze kw'ossa n'ebya solar byonna. Goberera omuzannyo gwo The Inspector. Chairman anti atandise yagambye abasajja abali ku kyalo kuno ffenna tulina okugenda tufuuwe emirere, naye omanyi kyeyakoze, yalonze inspector. Bu inspector yalina okugenda, yalina okukulira abagenda okufuuwa emirere. Mukama, Mukama, Mukama tutaase. Taata, taasa inspector aleme kugenda mirere. Mukama, nkusiiza amakya mu ttuntu n'akawungeezi. Era kyova olaba tuuse ewaka ne bagamba toliiyo, ne bagamba oyinza okuba nga oli mu nnimiro eno, kwe kujjayo, naye nga nkyatambula, nkyanoonya n'abatuuze abalala, tulabe butya bwe tuyinza okuziyiza ekintu ky'emirere kino obutajja ku kyalo kyaffe. Kyeyamaani obutakireeta mbu kutambula kuva ku kyalo kuno okugenda kufuuwa mirere wantu walala eri ku byalo byeri, kubanga tomanyi buzibu ki buli mirere. Mama, bwedda eri nkunoonya. Mama, tozze mu kkaaba. Mwana wange. Mama, guma. Mama, tokaaba naawe. Ola mama, guma. Katonda yatuwa ate era yatwala. Era ye yaleese ebyemirere. Kubanga ku kyalo ekirala gy'ogenda okulaga tomanyi biki biriyo. Ojja kgenda ng'olowooza nti no bo balina oba mulina emirere, nga weewaana nti bulina emirere, naye ogenda eri nga bo balina agalere. Otegeera? Manyi. Ojja kutuuka eno nga mutuuke eri ng'obulere bwe mulina nga gwe. Maama, twava eri Katonda era gye tudda. Era Katonda inspector ye yamutuwa, era bw'aba yamututte emirere ye saawadde gye yamujja. Tusiimye nnyo emyaka gye, ebbanga lyamutuwadde nga tuli naye. Maama, lekera awo okukaaba. Mwana wange, olwokuba tomanyi ebizibu biri mu mirere. Twayogedde ne inspector ne tugamba tusooke twekuŋŋaanyeemu ng'abavubuka oba abasajja abali ku kyalo kuno, tusooke tunoonyeyo ekyokukola. Tuyinza kukola tutya obutagenda ku mirere, kubanga emirere tegirina kalungi? Olaba mutabani, okyali mwana muto, okyali mwana muto. Ekigambo ky'emirere, ekigambo ky'emirere tekyetaaga kwesembereza wadde eddakiika neegi ku kyalo kyo. Kyekyo nze olaba. Kitegeera. Tetuganye wadde ekyali mwana muto, naye era ekirungi n'ekibi okimanya era okyawula. Emirere ogiraba, emirere gyali gyatuusa wala nnyo. Wali wafuwako ku mirere? Twafuuwa emirere. Ku mulembe Ondaba wano gw'ani okyali ate? mulamu. Ebintu taata wo byayingiddemu. Taata abadde talina kyakukola kubanga chairman ye yalagidde. N'abakyala chairman, mukyala inspector, ku luno n'abakyala bagenda kwetaba mu kufuuwa emirere. Ate lwaki ffe batwala Ha. mirere? Mumbe mumbe saalyagadde ofuuwa emirere. Twafuuwanga emirere nga musobola okugufuuyira wano, ogenda okuwulira omulere guvugidde eri, ogenda okuva eno emisinde okugenda okutuuka eri ng'ate omulere teguli eyo, ate nga guli eno. Ogenda okuva eno okutuuka eno ng'ate omulere ate gwavugidde eno. Nze olaba wano wendi okulaba nga ndi mulamu wano wendi byoliko olabika gwe okyali mwana muto onyumyamu bunyumya olaba enkovu eno. Eh, mirere. Enkovu eno ogiraba? Ah, mirere. Enkovu eno ogiraba? Mirere. Mirere gye gyantuusa awo. Oh. Kati ate mwagala era kukomyawo era mirere. Chairman. Kitegeeza mwagala kukomyawo mirere ku kyalo. Kati omuntu aba anaakola kyalagewa? Ekyalo bwe bibeera bwe bityo nga chairman, chairman ayagala kwesigala ku kyalo kye yekka. Kituufu. Bwe bituuka awo kati kitegeeza ffe tukwate wano ebyaffe byonna byonna kati bitaka baagala bitwala butwazi. Empumumpu zange zonna zo tekukyaliko wano. Byonna byonna kasooli wange naye balakira chairman alabika y'omu ali mu mupango ogwo. Kyova olaba kati ayagala kukomyawo mirere. Ebyange byonna byonna mwagala kubitwala, temukyanjagala ku kyalo. Siriimu. Temukyanjagala ku Siriimu. kyalo. Nze nkugambye olaba obuzibu bwa chairman. Kasooke mmala okunoonya we nnyinza obbakweka ekikwekweto we kiyitiramu babe nga tebasobola balaba. Kale. Defense toyanzizza. Kale. Toyanzizza defense. Nze byo bwe bigaana ekyalo kyo ngenda kibaako, ngenda kibalekera. Ngenda kibalekera. Awo oba oleese mitawaana, oba oyongedde mitawaana ku mitawaana. Omanyi lwaki chairman yaleese ensonga eyo egenda okufuuwa emirere? Anti Tembo bwe yasenguse n'agenda eri ku kyalo gye yalaze. Kati chairman n'agamba tulina okugenda ku kyalo, era n'agamba buli musajja asenguka ku kyalo kuno. Yonna gy'aba asengukidde tulina okugenda abasajja ab'oku kyalo tufuuwe emirere. Kati anaamalawo ebyalo bimeka? Kino ekyeno bw'anaatandika okukifuuwako emirere n'ogenda ku kyeni n'ofuuwa emirere n'ogenda ne ku kyeni. Ye ndowooza ya Kasigo. Sebo wataddewo n'olukomera olw'okuba wasimba ebitooke. Ebyange Ne bannaye bibadde Kasigo. mubimalawo anti nabyo. Ebyange defense, ebyange babimazeewo. Kasooli wange Ate bamulula. baani? Amatooke gange mpumumpu tekukyali, omujajja gwange gwonna mwagutwala. Ne buli kimu temulina ne kimu kye munjagaza. Kaakati Ekyalo ngenda ebimu nno. kibalekera. Ekiriwo nno. Saawa leero 10 omwagala abangi chairman. Emirere giri wali. Twagitadde wali twagyanise naye gyetaaga kuwewula. Kaakati leero saawa 10 mujje tuwewule emirere giri. Wawula. Mukinjaagi. Tubitegedde, tubitegedde. Njagala ojje ne oiro. Tuwewule giri emirere tugitereeze bulungi. Tufuuyire abantu emirere. Tubafuuyire emirere bajja kitegeera. Twagala tufuuwe emirere nga gyonna giri tayari. Nga giri bulungi, nga gitukula bulungi, gimasamasa giti. So n'olw'ensonga eyo omwagala w'abangi chairman kyekyo kyantumye. Mujje tugende saawa 10 tuwewule emirere. Bannaaye kambagamba abaami n'abakyala bajje tugende tuwewule emirere. Tubafuuyire emirere. Bajja kitegeera. So abaami n'abakyala bannaaye tubafuuyire emirere. Naku lwa leero saawa 10. Defense. Ako nako bakaaba ki? Defense oba nayo ba chairman bayalokola mu kuloga bulozi. Kituufu. Teeka chairman alina kye yakakola. The Inspector.